emizira n'enduru bya Bugana mu bantu ba Busoga. Oluvannyuma lwa mawulire okufuluma nti William Gabula alondeddwa okuba kyabazinga wa Busoga omujja. Wabula bino byonna bibadde bigenda maaso nga n'abamuwakanya nabo batekateka okutuuza Edward Columbus Wambuzi ku bukulembeze bwe bumu obwa Kyabazinga, ekintu kye baatuukiriza olunaku lw'eggulo. Bano basisinkanye ku Nakabago era naye ne bamukwasa ebikola nga Kyabazinga wa Busoga. Okusinziira ku baamutaddeko nga bakulembeddwamu eyali akola nga Kyabazinga, Edward Kawunnehi Wakoli yategeezezza nti gibadde emyaka mukaaga nga Busoga teriiko agikulembera era ne yeetonda okuba nga abadde tawangayo obuyinza mu bwangu. Nkiriza bonabona bwe muluseemu nebaza okusingira irala Isaabalangira wa Busoga, Omulangira Daudi Kawune finally okuyikiriza okungemya instruments da power olwaleero. Omukolo guno gwawagiddwa abakulembeze babiri kwabe 11 abamanyiddwa b'ennono mu Busoga, kyokka ne bawera nga bwe bagenda okugenda bawambe olubiri lwa Gabula mwatudde Columbus aluyingiremu ku mpaka. Tujja kubaayo ebyo byonna byonna ebiri kukolebwa baganda baife Basoga bannaife tibiikiriza. Kinajjukirwa nti abakulembeze b'ennono 9 kwabe 11 baatuulanga ennaku z'omwezi 23 ne balonda William Gabula era n'alagibwa eri olukiiko lwa Busoga ng'ayise bantu omujja okulembera Busoga. There was no one to make demands for Busoga. But now we have a spokesperson who will speak for us and ensure that the properties and other facilities of Busoga okuva eyaliyise bantu wa Busoga Henry Owakomoloki aserengete wa Ssenkaba mwaka gwa 2008 Busoga yayolekebwa omuyaga gw'ebyobufuzi ng'abakulembeze 11 kwabo abavunaanyizibwa ku nsonga zino eza Busoga balemeddwa okutuula basalewo ani omutuufu alina okubakulembera.